Ensonga endeese, ndi musajja Muganda, ate nga tuli bankizo nnyo ng'ab'omutima. Katikkiro ow'owabweru, tweddira ekika kimu, ffenna tuli bazzukulu ba Kakeeto Ebbaale. Nze Mukasa Yasiini, ffenna tuli bazzukulu ba Kakeeto ki, ffenna tweddira mutima. So akiika embuga amanya ensonga. Olwaleero nzize n'emikwano gyange ab'emyoyo emirungi, Ashimu ne Frank Ntambi. Omanyi munsi tulinamu emikwano egy'enjawulo. So Katikiro okwogerako, okutwogerako obwogezi, omanya nti wayinza okubaawo emitawaana oba egigudde embuga. Kakati bwodduka kyebayita nti akiika embuga amanya ki ensonga. So ekituleese olwaleero kuwaayo bbaluwa nakwongera kutegeeza kitaffe kwebyo ebitambuzibwa n'ebigambibwa ye byalabira ku mitimbagano, nga bwe yagambye nti Yasiini oyo w'ebuddu naye simulabangako. So mbadde ndeese ebbaluwa okumusaba okumusisinkana, okumunnyonnyola n'okumutangaaza ku ebyo ye byalaba nti Yasiini ow'ebuddu tatambula buki bulungi. Mu kumunyonyola n'okumutangaaza, abantu bagamba kibadde kikkakatako okwetonda. Ekigambo okwetonda okibuusa amaaso. Mu bino byozza olwaleero, okwetonda mwekuli, tekuliimu? Of course, bwe mba nga ndi wano, nga bwondaba nga ndi Mmengo, ate nga bwe nazza okulaba simulabe, sirina kwetondera ggwe. Njagala oli enzija okwetondera nga maze okumunnyonnyola, ng'ategedde bulungi ensonga yange nti, "Daddy, bino byolaba ebigenda mu maaso munaye, mitawaana bwe giba gyagudde kino na kino na kino na kino na kino." Mu byananziramu kwenzija okusinziira nkwate kale mugaye mutuufu, taata, osanga wano neetaaga nterezemu wano ne wano newali. Ki ekyakuleetera okwanukula omukulu ng'oli live ku TikTok? Ekyolimba, era yeyo ensobi gye mukola, byebimu ku bimpaliriza ennyo nendekawo byonna. Abantu tulina nnyo enkola eyo ey'okwagala okumalawo bannaffe bye tuzimbye. Nze bwe nali nnyanukula, nali nnyanukula omukyala muyimbi munnange Fiina Mugerwa. Kakati mu kumwanukula, ebigambo bye nali nnyanukula ne bakwata ekifaananyi kya Katikkiro ne bagenda nga bakikuropinga mu mboozi zakolaki, ne basuulamu ekifaananyi kye. So nendaba nga abaseddekezi abatamanya ŋŋamba abampembe baagala okunkyayisa Obuganda. Nze ng'omusajja Mukasa Yasiini nga nnyina okudduka okumugamba nti, "Daddy," n'okutegeeza Obuganda nti bano bampembe baagala kumalawo wenzija akawogo. Nze omuzzukulu wa Buganda, owulidde nti nali ŋŋamba oli, bano ne bakwata ekifaananyi ne bakigattamu. Omulimu gwaffe nagwo gulimu ebizibu, gulimu okulwana okulaba nga bakuza wansi buli lwosituka. Bino byonna bigenda mu maaso. Mabegako bwe nali nava ku maaso g'abantu nga tewali anjogerako, tewali andaba, maze kuddamu nensituka. So ebigambo bingi bijjirako emboozi abantu nga bwe baziraba abali eyo, naye wabeerayo ababiri emabega ababa babiseesa nti oyo tumukwate, tumukwate. Babiri emabega ababa babiseesa nti oyo tumukwate, tumukwate, tumukwate. Lil Pazo, bwewafuna obubaka bw'owekitiibwa n'obufuna ku mutimbagano nga maze okwogerayo ebyeyakonfaminga nakonfaminga, kiri kyakugira mu bwongo? Ekyanzigira mu bwongo okubira mikwano gyange Ashim, Frank Ntambi. Nabadde waffe Masaka, nyina omuzikiti gwendi mu kuzimba, site ngibeerako, nabireseewo oba siminti bamubba oba amabaati bagabba, nga nyina okujja wano leero wano. Era ndeese ebbaluwa, sizze kumulaba, mbadde ndeese ebbaluwa emusaba omukola ki, omusinkana, era baŋŋambye ngenda mulaba. Ntambi, omukulu gwamuwadde amagezi kuba waliyo omulala akyawaganyala. Ebiseera ebisinga amagezi ogenda ogawa omuntu nga naye mutuwulukufu mu mutima. Lil Pazo tabeera nk'omusajja ajemera nnono, ajemera mateeka. Omusajja muyiiya, artist ali creative ennyo, atusanyusa, atubuulirira. Ensonga zino we zaaliwo, Lil Pazo namukubira essimu ne twogera okumala essaawa nga 2 nga, "Pazo, tukoze tutya?" Kubanga kirabika ng'ekitono naye bangi baba tuzinze. Naye ng'olugero lw'Abaganda bwe bagamba nti akiika embuga amanya ensonga, statements za Katikkiro mu kuzoogera, maybe singa Lil Pazo yaliwo, maybe yali badde asobola okuba nga akola ki, amunnyonnyola nti yamunnyonnyola. Kyetusinga okuba nga twetaaga conversation ebya Katikkiro waffe ne tubeera nga tubitegeera, naye n'ategeera side eno ey'abayimbi, nembeera nga musobola okusinkingira. mubeera ku page emu, ekireetawo conflicts olumu side emu okubanga yemanyi kyayo. Naye singa mutandika okubeera nga mu mu negotiatinga, musisinkana, mwogerezeganya, kigenda okuvaayo nga buli kimu kiri represented. Ennono zaffe tumanyi engeri okurepresentinga better because twogedde, okiraba. Naye amaze okubeera nga ategeera ki, ategeera side y'abayimbi, then tufuna common ground. Ensonga emu esinga okubeera nga ekola ki, ng'etuleeta n'okulaba butya wetuyinza okukozesa ekitone nga ekya Lil Pazo Mukama kyeyamuwa okubaako ettaffaali ery'amaanyi lyayongerako, sinakindi ng'ebimu ayinza nakubifuna mu njogerezeganya ye ne Katikkiro. Lil Pazo, kyanjawulo ki nemuyimbi muno nga babadde batadde mu list? Kyanjawulo ki wakati wo naye okusinziira kyebabataddeko nti enyimba zammwe za buwemu? Gwe kyanjawulo ki kyoyina wakati wo ne Gravity? Gravity mukulu wange, ate yaliko boss wange. Ebiseera ebisinga omuntu nze nga yali annyambye nampaako ekyokulya ngaensi tesobola kyempa, muwanye ekitiibwa. Ebisigadde kuba yaliko mukama wange, aba nsinga obumanyirivu n'obukugu, era yaba amanyi engeri gyayinza obyandulinga obulamu bwange bwonna. Mpa nnyo omuntu yali abaddeko boss yange ekitiibwa, era simwogerako kuba mukulu wange, era yamanyi ensonga ye bwasikwata. Okiisa embuga munno nga bwe baba nga bwe babateeka mu list, baka kibumuweereza? Sina bubaka bwenyeza kuweereza yali mukama wange, kuba aba nsinga obumanyirivu n'obukugu, era amanyi naye engeri y'okukikwatamu. Ogenze n'ogamba. Kirungi nnyo, nze gwe gusoose okwambala ku suuti ne kanzu, era nebaza muganda wange Avatar Designs okutwambaza. Mpulirira ddala ngaembeera ekyusa, otuuka wano ebyokoola byonna ne bikuvaako ebyokoola. Era ebbaluwa erimu ebintu bingi, ndoopye abantu bangi. Eno ebbaluwa egenda kuluma buli omu. Ndoopedde ddala abantu bangi, neyasitudde omuliro naye muloope mu bbaluwa mwali. Omuloopye ki? Muloopye okugezaako okukyazisa abaana ba Buganda Obuganda. Gwe okukiika embuga kigenda kwongerako ki? Eh? Gwe okukiika embuga. Okukiika embuga kirungi nnyo, kuba Ssaabasajja Kabaka yateerawo ne rediyo 89.2 ey'abavubuka ab'omulembe omuki, era content abeera ku 88 yawukana nnyo n'abeera ku 89 katonyeza eki. Guno mulembe gw'abavubuka, yaguyita abavubuka ab'omulembe omuki. Guno teguzannya, kyova olaba gulimu emitawaana mingi. Bwolaba nga wakoze omutawaana ng'odduka embuga ng'osooka ogamba, "Bannange, omulembe Ssaabasajja yagutuwa, baddadi wawe natambudde obubi," ng'aluŋŋamya nga tugenda nga tweyongerayo mu maaso. Eyabadde akujja. Ensonga endeese, ndi musajja Muganda, ate nga tuli bankizo nnyo ng'ab'omutima. Katikkiro owabweru, tweddira ekika kimu, ffenna tuli bazzukulu ba Kakeeto Ebbaale. Nze Mukasa Yasiini, ffenna tuli bazzukulu ba Kakeeto ki, ffenna tweddira mutima. So akiika embuga amanya ensonga. Olwaleero nzize n'emikwano gyange ab'emyoyo emirungi, Ashimu ne Frank Ntambi. Omanyi mu nsi tulinamu emikwano egy'enjawulo. So Katikiro okwogerako, okutwogerako obwogezi, omanya nti wayinza okubaawo emitawaana oba egigudde embuga. Kakati bwodduka kyebayita nti akiika embuga amanya ki ensonga. So ekituleese olwaleero kuwaayo bbaluwa nakwongera kutegeeza kitaffe ku ebyo ebitambuzibwa n'ebigambibwa ye byalabira ku mitimbagano, nga bwe yagambye nti yasiimye oyo w'ebuddu naye simulabangako. So mbadde ndeese ebbaluwa okumusaba okumusisinkana, okumunnyonnyola n'okumutangaaza ku ebyo ye byalaba nti yasiimye ow'ebuddu tatambula buki bulungi. Mu kumunyonyola n'okumutangaaza, abantu bagamba kibadde kikkakatako okwetonda. Ekigambo okwetonda okibuusa amaaso. Mu bino byozza olwaleero, okwetonda mwekuli, tekuliimu? Of course, bwe mba nga ndi wano nga bwondaba nga ndi Mmengo, ate nga bwe nazza okulaba simulabye, sirina kwetondera gwe, njagala oli enzija okwetondera nga maze okumunnyonnyola ng'ategedde bulungi ensonga yange nti, "Daddy, bino byolaba ebigenda mu maaso munaye, mitawaana bwe giba gyagudde kino na kino na kino na kino na kino." Mu byananziramu kwenzija okusinziira nkwate kale mugaye mutuufu, taata, osanga wano neetaaga nterezemu wano ne wano newali. Ki ekyakuleetera okwanukula omukulu ng'oli live ku TikTok? Ekyolimba, era yeyo ensobi gye mukola, byebimu ku bimpaliriza ennyo nendekawo byonna. Abantu tulina nnyo enkola eyo ey'okwagala okumalawo bannaffe bye tuzimbye. Nze bwe nali nnyanukula, nali nnyanukula omukyala muyimbi munnange Fiina Mugerwa. Kakati mu kumwanukula ebigambo bye nali nnyanukula, ne bakwata ekifaananyi kya Katikkiro ne bagenda nga bakikuropinga mu mboozi, bakolaki, ne basuulamu ekifaananyi kye. So nendaba nga abaseddekezi abatamanya ŋŋamba abampembe baagala okunkyayisa Obuganda. Nze ng'omusajja Mukasa Yasiini nga nnyina okudduka okumugamba nti daddy, n'okutegeeza Obuganda nti bano bampembe baagala kumalawo wenzija akawogo nze omuzzukulu wa Buganda. Owulidde nti nali ŋŋamba oli bano ne bakwata ekifaananyi ne bakigattamu. Omulimu gwaffe nagwo gulimu ebizibu, gulimu okulwana okulaba nga bakuza wansi buli lwosituka. Bino byonna bigenda mu maaso. Emabegako bwe nali nava ku maaso g'abantu nga tewali anjogerako, tewali andaba, maze kuddamu n'ensituka. So ebigambo bingi bijjirako emboozi abantu nga bwe baziraba abali eyo, naye wabeerayo ababiri emabega.